Ebi Mizaya nawagira Chagulanyi Robert Sentamu okubeera president w'eggwanga n'omulonda ne mulonda. Kuba kati nze Edi Mizaya ntandika nti okuvuma okutyoboola okubika pulezidenti nga nze ng'omuntu nga ndi muwagizi wa pulezidenti Museveni. It is the final channel B in the no. Ha! Baba! Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okukuba ebifaananyi. Naye amawulire gano mazibu nnyo. Mazibu nnyo, Yesu yagamba enkoko nga tennakookolima esatu ojja kuba neeganye. Nitugamba abo bali bafalisaayo bali tebategeera bintu bulungi naye okuvuma pulezidenti Museveni oba okubika kangamba okubika si kuvuma okubika pulezidenti Museveni mbu yafudde kuwaleeserenya ku intaneti oluvannyuma lwa musajja mukulu Edi Mizaya amanyiddwa ennyo mu kwogera ebintu ebyamagezi. Omusajja ayogera ebintu ebyamagezi tukirize ebyo byabyogera. Naye waliwo akatambi ke bansindikidde wano nga kalaga nti Edi Mizaya yavaayo n'agamba ye awagira Bobi Wine era yamuwagira era n'agamba nti gwe wenna kadaama gwe wenna ali eyo ebweru gwe wenna ki ali ku kyeyo tolina lukusa lwogera ku Bobi Wine oba ki w'obanga kwogera nti bakubba biki biki w'obanga tewasobola kweteekamu kasente n'ojyolondanga ye bwe yakola. Edi Mizaya nawagira Kyagulanyi Robert Sentamu okubeera pulezidenti w'eggwanga n'omulonda ne mulonda. Kuba kati nze Edi Mizaya ntandika nti okuvuma okutyoboola okubika pulezidenti nga nze ng'omuntu nga ndi muwagizi wa pulezidenti Museveni. Kyagulanyi Robert mu kugenda mu kkooti era nnamuwagira atwale omusango mu kkooti ng'omuntu gwe nali njagaliza entebe. Awo omukulu ng'akakasa mbu ye mukwagala Bobi Wine ne muwagira era nga video zaalabwa ng'awagira ne tugamba Edi Mizaya nga muwagizi nnyo naye gye buvuddeko olutalo lwa pulezidenti Museveni ne babuloga waliwo akayimba k'enjagala ennyo bakagamba ozanyisa obudde obudde wosumagira ofudde obudde obudde bwayogeza Edi Mizaya oba katengo oba budde oba geemazima babuloga baavangayo nga bagamba ono mukulu mbega era babulogazi bonna abali ene Bulaaya bagamba nti nze ndi mbega mbega waabwe kwasikkiriziganyana bye bakola mbega mbega tetumwesiga tetugana naye mbega ng'ayogera birungi byereere nga mbega ayogera mazima meereere nga mbega awagira mu ddoboozi lya Edi Mizaya yennyini nyini amanyi wemba njogera ku Edi muwe ekitiibwa nina ekitiibwa kye mmuwa ng'omuntu alina waakola analysis n'olabira ddala nga mu butuufu eyo ye analysis ntuufu tubeera kuno ku mikutu ne tulaba abantu ab'enjawulo wemba njagala okulaba ku bintu ebirimu amagezi ebirimu n'okulowooza Edi munoonyako mpulira esayidi ye naye bampeereza akatambi kano nange ne ŋŋamba kano si ke katengo ke baayimbako Edi ng'avuddeyo ng'agamba full figure nze mukwagala pulezidenti Museveni n'omuwagira teri yansinga kanka kuwe kuba kati nze Edi Mizaya ntandika nti okuvuma okutyoboola okubika pulezidenti nga nze ng'omuntu nga ndi muwagizi wa pulezidenti Museveni ne ŋŋamba babuloga kye baayogeranga nti mbega tekibanga kituufu era babulogazi bonna abali ene Bulaaya bagamba nti nze ndi mbega mbega waabwe kwasikkiriziganyana bye bakola oba just katengo ino kyengo yesigemba nenoonya naye ebintu bya katengo byatuuse nze nabagamba duroni yaleta katengo Droni weleta akatengo neninyamu kucha wakati nengalinda kusipidi mpola. Naye, simu sango Edi Mizaya.
okuwagira Bobi Wine. Eddie Mizaya nawagira Kyagulanyi Robert Ssentamu okubeera president w'eggwanga n'omulonda n'emulonda. Era nga bwe gutaba musango, Eddie Mizaya okuwagira president Museveni. Kuba kati nze Eddie Mizaya ntandika nti okutyoboola okubika president nga nze ng'omuntu nga ndi muwagizi wa president Museveni. Tegubangako musango. Ebyobufuzi osala waani gw'owagira, si byakika nti bakuwa erinnya tolyeryeggyako. Aha, osala waani gw'owagira mu kaseera ako. Ekizibu kiri kimu nti gwe w'omala okukola vidiyo zo n'olaga abantu nti kye kino ekituufu, nti era lye lina ekkubo, diwe weekyusa, diwe weekyusa n'ogamba ate kati n'otandika okwogera oluvegevege, oluvegevege, n'otandika okwogera maluita ki, process by process, oba n'otandika okwogera olunaivu. Obanyi ennaku zino otwogera olunaivu, olunaivu lwakubye Eddie Mizaya. Netogamba Eddie Mizaya wazi naivu. Nga nze ng'omuntu nga ndi muwagizi wa president Museveni. Kyagulanyi Robert mu kugenda mu kkooti era namuwagira atwale omusango mu kkooti ng'omuntu gwe nali njagaliza entebe. Mu butuufu Eddie Mizaya tewaliwo katambi ke nali ndabye nga abika president Museveni. Simanyi na lwaki bukedde yamutaddemu mbu baabika. Awo musajja mutuufu, tabikangako. At least sikamanyi wekabeerayo osobola okaweereza. Naye kemwaweereza sinnamuwulirako ng'abika. Naye ate bw'oba tokolanga musango, ate akatengo nga kamukubye nnyo. Akatengo kamuyiseemu. Ne tugamba kano ke katengo akatengo. Ebyo nanga tubitadde wali. Otegedde kati w'oba owuliriza omukutu gwonna nga waliwo akugamba kino ne kino ne kino, tunulamu oweyinge omanye nti saidi ki entuufu kw'embeera ndi. Nakugamba mu by'obufuzi sikkiririza mu kintu nti nno ono baamugambye akube kampeyini agamba abantu we bati, make your political decision basing on your ideology and your problems. Ebizibu byo oba obwetaavu bwo oba ideology eyo gy'okkiririzaamu gy'obanga osalawo ku by'obufuzi ogoberera oyo agirina. Bino byonna nti bakubye kampeyini, bakubye propaganda, bakubye biki, ebyo byonna bitreatinge nga cheap talk. Okuggyako owuliriza abakulembeze, owulira omukulembeze oyo gw'ogamba gw'owagira oba gw'ofiirako ayogera ku nsonga zo. Waba azoogerako muwagire, waba tafugangako. Oyinza omuwa benefit of doubt n'ogamba muna musajja watu wayogedde. Naye ate bw'aba yafugako ng'ate azoogerako nga gw'olaba ewuwo tezinnakutuukako, mute, mute. Kubanga obeera omaze omugezesa. Eky'omukisa omulungi mu bapulezidenti bonna oba mu Bannayuganda, the biggest percentage ey'Abannayuganda egezesezza ku pulezidenti Museveni. Ebirungi abikoze, ebimulemye nabyo weebiri. Tunuulira ebirungi by'akoze, otunule n'ebimulemye, omale otunuulire ne by'asuubizza okukola oba gwe by'omusuubiramu, by'omusuubiramu nga ggwe omuntu. Awo wagire. Abasigadde bonna abapya otunuulire layini yaabwe batambudde batya, oba ontegeera batambudde batya. Waliwo ensonga gye mwangambye okwogerako, y'ensonga y'amayumba. Amayumba gabatabudde, amayumba gatabudde struggle. Ennyumba ya Eddie Yawe, ennyumba ya Mickey Wine, ennyumba za Banjo Man. Kanjogere ku nnyumba bbiri ze mmanyi, eya Eddie Yawe n'eya Mickey Wine. Ennyumba ezo bazizimbidde emyaka egisoba mu musanvu, abamu bagamba na kkumi, nga bazimba nnyumba eyo gwe gy'olabye olwaleero. Fumiitiriza nnyo gambe oba olina akapolotiko nga wakuba pulaani yo ng'ozimbidde ekintu kye kimu emyaka kkumi oba musanvu, oba oyagala kifaanane kitya, w'otaba munafu bunafu. Ekisinga okutumenya ofuna idiyo olwaleero n'ogamba njagala kuzimba kalina, era nga pulogulaamu yo erimu okuzimba kalina, kirungi nnyo.
okuba ne programu ezimba kalina. Na ye, webuzo ogenda jizimbira emyaka emeka, waliwo okujagala n'okusobola jizimba. Obugumiikirizo obulina obusobola okulinda emyaka musanvu ng'ozimba nnyumba emu awotandika kalinaayo. Kuba tuzirabye n'ewaffe n'otunuulira kalina oluvannyuma lw'emyaka mukaaga n'eryoka eggwa. Naye ng'ate waliwo neiba yatandise akayumba ke myezi mukaaga ng'ayingidde. Ze nnyumba ze tusinga okuba nazo e Uganda myezi mukaaga mwaka gumu. So abasajja bano bazimba ennyumba zaabwe mu myaka 17. Tuleme boogerera nnyo, tuleme kulowooza nti nno baalidde mu struggle olw'ensonga baazitandika tebamanyi nti Bobi Wine aliba ne mu struggle. Baazitandika akuba miziki gye, buli omu ng'akuba miziki gye, naye ng'ekirooto kye balina kinene. Struggle bwe bayabongerako ebongeddeko katono. Struggle ebaddewo omwaka gumu emyaka 3. Bobi Wine gy'amaze mu Paalamenti. Kati kisoboka kuba nga mu myaka 3 omu batandikiddemu ennyumba zino ze tuzze tulaba paka we zaggwa. Kyovola banze saazoogerako nnyo kuba nagamba abasajja baateekamu obudde. Ate si ze zisinga okuba ez'akabi, naye bagamba akatali kabbe osuula mu luggya. Abamu balina amayumba ag'akabi naye ne bakusanga ng'otunuzaayo kamera wakiri wakkuba essasi. Ensonga mugimanyi lwaki? Akatali kabbe osuula mu luggya. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu b'okuba ebifaananyi. Gendayo bakufotole ebifaananyi eby'omulembe. Kuba essimu ey'omukulu Franka, gikube essimu ey'omukulu Franka abe ng'asobola okuteeramu ebyakabi. Nyongera okujjukiza nze gw'olaba wano ssenyiga omukambwe yannuma ze wiiki ez'essatu ebbiri ze mbadde temundaba ku da Final Channel. Ssenyiga omukambwe aluma ebyaddala. Mwekuume mu ngeri yonna gy'osobola. Era njogera nti lwakuba kati nateekako masiki nakkiriza. Sijjaako masiki yange lunaku lulamba. Naawe beera bw'otyo, kuuma masiki yo ku mumwa, weegendereze, goberera amateeka gonna. N'oba oli mu struggle. Struggle esooka kwebeezaawo ng'oli mulamu. Nze akubuulira nali ng'enze. Bandi bagambye da Final yafa nga temukikkiriza, nga ssenyiga omukambwe yantutte. Mwanda banga nga nkola interview nga sirina masiki. Simanyi oba gye najja obulwadde. Naye kati zonna ze mulaba masiki kweri tevaako. Neebaza buli eyannyambako, buli eyanzuluukirira mu ngeri emu oba endala, weebale nnyo. Kuva da Final Channel kw'okyali. Commentinga mpendo wozayo enkoko yakokolimye mangu oba. It is the Final Channel being the no. I'm out.